Ebya Hon Ssengirinya Muhammad bannange bikaabiza ddala amazigi era nga bwenjogerera kati azibye olubuto akatambi kayina maaso awo Tamale Junior bannange kye bamukoze kyo kikabuka kyetaagisa nga mukyerabidde kuba bano baana bawala kati baate ebisiyaga babiira kyerenge ensi yonna eraba bannange bikaabyamuko amaziga mugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muri bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era n'ensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Subiya News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell olemesibwanga byonna byemba nteekayo bannange kingisa ne bebe kulu nabyo ebyabwe si byakugwa era nga mbayina mu maaso awo bannange nno olwaleero mazaalibwa ga mulungi waffe Granny ate owa Grace Kani kale tumwagaliza birungi naye nga lwaki TikTok etuuka ekulemesa obufumbo lwaki TikTok ekwemaza munnange ono omukyala gwolaba mweyina mu maaso awo munnange omwami we ng'amulangira bisongovu nnyo bw'akeera ku TikTok agisiibako agisulako n'obufumbo bwo yabwerabira akatambi kayina mu maaso wano katubira nange kana mfumbo sibwana chombonya bonya mbona nimeanza kunyanyasa kazi umlala Maama alikuwa anambia swali hataki kuswali achana na TikTok unataka kuachana na TikTok fanya hiki hata kufanya hiki achana na TikTok sitaki second wife chap acha TikTok utaki sali utaki mtoto mpaka anaingia choni mwenyewe anajisaidia huko kwa masimu. Lakini najua niko live hapa. Pamba tu una care yote na mtoto. Lakini naongea hivi najua niko live. Ngoja. Niza byatebyo nga tubyerekereza bwetyo nkuvuze butereevu paka wakingisa hamunange jjukira ali mu keetalo ebiseera ebyo konsati etuuse jjukira eriyo ku Lwokutaano luno olw'eno wiiki munaye nga bamubuuza abayimbi bonna abasinga bagenda kukola ki bagenda kuyimbira ku naye n'omukulu big size bebe kulula agenda kujja bannange omusajja mukoowu muzibu bannange omusajja mukoowu muzibu yeetaaga kumanya bannange zira mujazeemu akatambi kayina mu maaso wano nammwe ate kamubyerabire mubakoze rehearsals nga bebe ko utabaddeyo mulete genda mulete wanjita teyogera mpola mwana wa agenda kubayo bobi wayini gwe kyolina okumanya mikwano gya ono ate yampangudde bannange olutalo lwatandika ng'ebyokusaaga naye sebo munaye kingisa haye yalutwala bya siriyasi ate wetuli mu sayidi ezeeyo bwe mpuzaako eno ewa Pastor Mondo munnange mbadde mpita ayita muno mwesiteewummuzaako nga sigwa ku vidiyo ya Pastor Mondo konze ate tuli ku kiki wano munnaaye nga neetegereza ngamba kandabe bulungi kino kyendaba oba kyekyo munnange Pastor Mondo jjukira yava mu Uganda nga yenga ebintu nga kugamba nga tebirinnya nga biwala ttaka munaye bwatu n'akola ki n'agenda eyo ate ayiye ku bulamu naye nga mu Uganda yavaamu nga si birungi wadde n'omulundi n'ogumu munnange ekinzija enviiri ku mutwe nga abantu Ethiopia babula musinzanga Mukama era nga bapasita ne bapasita bonna Ethiopia bafuddeyo munnange ate okujja okukima Pastor Mondo bannange kale mulabye kozo wange kangendeko mu comment section bannange badiyange kiri mu comment section kyo kiri kitokotanga si kisaanikire mbufunze nga ekutsa omuliro nti oyo agenda bafera oyo mubi oyo musawo muganda oyo musamize oyo mulabu bannange ng'omugambo go muyitirivu nnyo nnyo ate era ogutali musango munnange omuntu wa ddembe okwogera kyayagala bannange maaso wano nina ayagala okulema banne obufumbo bannange omugambo gwayogera guno gulabika ali ku pulaani yakulemesa banne bufumbo era akatambi nkayina mu maaso wonna mwe kamukeerabire kati lutayanga mbuuza naye gwe luli nakulaba oyogera ku basajja abenda nga tayogera ku bakazi benda naye nga nze simanyi embozi sigimanyi kubanga senda kati simanyi but just in case we will return the favor mu bitiibwa ebingi we will return the favor pressure ku pressure ebibanyumira ebweru eyo naffe nkiwa bitunyumira we will return the favor kati okwogera ku bakyala abenda simanyi nze I will return the favor mutu cheatingako tuba cheatingako we will return the favor mu bitiibwa ebingi
kubanga nammwe engeri gye mukooba ewaka ne muzubamu ne mukyusa ku mbeera naffe twagala okukyusa ku musaayi tujja kuzubamu. Eno millennium it's not for the weak. Bw'ofuluma ebweru ng'olina ky'onoonyaayo bagiyita short left, I will take a short right. Bwe tusinkana eyo bebi sikulabye naawe tondabye tusisinkana ewaka. Tusinkana ewaka twekubira ewaka tweti naye bw'oba onsanze eyo nange ne bwe nkugwako kuyitako nga atakumanyi. Otherwise pressure ku pressure, we're just returning the favor. Our husband. Byebyo ninga ddala mukyala lutsayo otwagaza ki bannange lwaki oyagala okunobesayo banno mbufumbo oba ojja balabira simanyi na kumanya bwenkozaako eno munnange ono mwana muwala atulendinze nnyo munnaye kwegamba omuziki vibe yali eri waggulu nnyo munnange avuddeyo n'akolimira abagalakisi be bamukwata kino ekifaananyi abakolimidde n'abalangira biyitirivu nnyo n'abagamba kale temwali badde mmwe ddala ne munkwata ebifaananyi bwe bityo ebitategeerekeka munemeseza amaka gange famire yange nzaalukuse naye nga maama y'omuwala ekyaddala vibe yali eri waggulu nnyo kyokka ekisinga okwewuunyisa yali n'omuvubuka omuto nga yaleseeyo omwami we ewaka kati munnange omwami n'anyiiga n'agamba munaye nze sirina gye neeyongera naawe. Wamma atabuse bulala nnyo n'abagamba tesikumu alibadde musooka ne mumbuuzaako ne mbakkiriza okupostinga ebyo ebifaananyi bannange ate bwe nkuzaako sayidi z'eno ewa Hon Ssengirinya Muhammad bannange ono ye ebivayo bikaabiza ddala amazigi era nga bwenjogerera maama we asoberedde ewaka ne mu kibira mukazi wattu g'amaanyi gamuwedde era nga siwenjogerera ssaawa zino Hon Ssengirinya azimbye olubuto bannange yina tategeerekeka so bannange twongere okumuteeka mu ssaala buli omu asabe mu ngeri ye bannange ate bambi mukama atusaasire ate bambi Hon waffe amuddiza ekirabo eky'amaanyi eky'obulamu bannange nno omusajja Sheikh Umar ebintu bye yayogera mukama Katonda manyi bagamba olulimi lutonzi kuba ne mu ngero 18:21 mukama waffe Yesu Kristo yatugamba nti olulimi lwa buyinza okuleeta obulamu obw'okufa omuntu oyinza okwogera ng'asaaga mwana wa muno n'afiiraawo. Bannange twongere okusabira Hon Ssengirinya kuba embeera etiisiza ddala bwe nkuzaako eno ewa mukunja atasera munnange ate mulowooze oluvannyuma lw'emikolo okutuuba mutuntu ku makya kawungeezi ate maama bebi omukulu teyalemeddeko era omwana wa mukunja n'amutulaga naye bannange omwana yafaanana taata we bannange omwana yafaanana mukunja kati simanyi ekyebuuzibwa embaga egenda kubeerawo oba tegenda kubeerawo kuba ye mukyala mukulu yatukakasiza n'atugamba nti nze omwami wange mwagala era siyinza mukkiriza kuwasa kuba tuvudde wala kale ate bye biri mu sayidi ezeeyo ekyebuuzibwa embaga weeri oba egenda kuvaawo ate luno olutalo dde oluyimuse bannange simanyi gye bigenda kuggwera kuba Tamale Julia bukyavuga banne yavuga kaye wisdom gama n'abulako ne wanywera amazzi naye leero bamuyina katulabe wano katono nnyo ate tweyongereyo. Wenna oyiwa ebimwa oweddeyo ebbakuli otandise kuteeramu bimwa visa za komba bakuli zofuna ate nga za buwala bubeera nga munno kaye wisdom ali eyo ali mu bakadde be kaye wisdom akusinga ky'okkomba ebbakuli ky'ogamba kaye wisdom mukulu kuggwe gwe muto ku kaye wisdom naye kaye wisdom ye akomba bulungi n'aginyiriza n'agiteekamu ettama n'agyebakamu n'ayisaamu akalevu n'ayisaako olulimi n'amannyo n'agikwatisa n'amannyo Tamale mirundi junior ekyakugaana ogende Europe sigamba mbuno wabulwa mukisa otannye emimwa tomanyi komba bakuli kyova olaba ebbakuli okomba za Middle East Dubai wali olinnye ku nnyonyi kiggwe mazika sasiro wali olinnye ku nnyonyi ki wali olinnye ku nnyonyi kyova olaba kaye wisdom ye yamanya mukisa gwe ate kaye wisdom nakuwa credit gwe bale komba bakuli oli wakabi nnyo oyo kaye wisdom mukadde kugwa akuzaala naye akusinga atyo komba ebbakuli bakiwa ebbakuli kitamimwa kizunga kyonna kiyiwalebe lwaki bakuwa ebbakuli n'oteemimwa bakigamba taata komba oti ebimwa bikireeberayo tosobola teekayo olulimi koma senga wakikuba oluyidonizera ne kigweri ne kiyiwa amanyi omukazi akutaddemu ssente ze za komba bbakuli ate otabimwa lwaki oba oteebimwa mu bbakuli lwaki oba oteebimwa mu bbakuli ggwe mbusimanya kayewizi simanya Tamale mizi kijja kikanga mujja ne mumanyira ba TikTok ate ne mwagala obbasiba
ate awo wetutuuse bannange simanyi oba Tamale Junior agenda kuzza omuliro oba tagenda kuzza bannange bwe nkuzaako eno ew'omugole waffe aliko omugole wa Sefuko munnange ono omugole eddiini ng'eri mu 10 era maaso awo nina akatambi munnaye nga bali ku live batendereza ndowooza ono ye alabika taabeereko tiktokers gather kuba maama eddiini yo eri mu 10 ate ejjukira engeri gy'abadde baludde akaseera nga beeyagala nga beeyagalira mu nkukutu munnange tomanya ayinza okuba ngo nno gwe yamukama gwe yamutegekera munnaye nga bali abasooka baali bakugezaako obugeza bannaye nze kambatereka akatambi nammwe mwerabire naguyuye nagusamba negugweri talemwa talemererwa dogita Sefuko katanda waffe talemwa etike bikolimo byange ebyange nawe nabitwala ku musalaba kale katusinze mukama njagala kumanya tuyimbe kana akayimba mukama zizenga kunonya ebibi byange ebyetaaga sitani mukama nzizenga nkunonya emigugu gyange gisuse obuzito sitange embeera njikoye waliwo ekikazi ekinesibyeko sorry bibaamu mu live oba olina nyigamuko abalabe bange basasire ekikazi kimanyi olusikunyiza sasira ebyonono byange tongoba era mmwe mwenna munnange abadde balindiridde tiktokers gather eno yo tegenda kubeerayo kuba omukyala wa ddiini bya nsusso bwe mba nkugjeeyo bwe ntyo nkuvuze butereevu paka wa musajja mukulu ono gw'olaba munnange ono nno nga bamukwatidde mu supermarket wamma ng'ali mu kubba ebintu sabbuuni sukaali wamma n'ebintu ebirala bibadde biki bingi munnaye nga bamukwata nga bambula taata Joan kyokka noteeberezaamu yavudde waka n'agamba maama Joan ne ba Joan bonna nti baana bange ngenze kukola kingenze kubayiiza kyakulya kati osanga munnange maama Joan ali eyo yenna anyiiza tugubadde bannange taata Joan mwenzi lwaki takomawo waka nti era omusajja biki saamanya okumufumbira okagamba maama Joan alabika ali atokumuka omugambo wamma ogw'ekinyiizo kiri ekyaddala naye nga munnange taata Joan munnange emiwunyo gyo yagiguddemu dda mukwano so olaba vidiyo eno munnange situkiramu makazi ate osobole okutaasa taata Joan kuba ye gyamuwunyidde dda bannaye bamukubye yenna ne bamwambula busabusa omusajja ebintu nga yabisonsese eno wansi engeri y'abakazi omanye abakazi bo baba basonseko eno wansi bannaye n'omusajja nga naye obukodo yabuyiga dda ekitegeeza aba amaze akabanga ng'ogwo omuze agukwalira ddala ogw'okugenda mu masupamaketi ndowooza munnange nabbamu ate ebintu bwe nkuzaako eno ewaka eyizikawalya mulina maaso awo munneye mu kavidiyo ng'ataatuwa ng'atuwa wina wa pasita Jengo kwotadde mukyala we bannaye bino si byakugwa pasita Jengo alina ebizibu bingi omukyala namusooka mugamba lekera okukwana abayimbi yali akwana abayimbi tewaliyo munumberi wayiga mukama muzekisa pasita yiga abantu bangi from different spheres bajja omukungubagirako naye ng'era waliwo allegations nti ayagala gundi ne gundi era ne bayidropinga amannya gaaliwo okuba kayaba ebintu ebimu byayita ate oli mugenzi Jengo musajja wange Jengo yantuuza n'angamba tukolagane era Jengo musajja wange kati mbadde gamba omuleke anti ova nayogeddeko naye era namugambye nkwetaaga Jengo oyo omukazi tokugenda wangaala why mukazi wa kamera tawangazika I speak from experience gwe nga totaganga mukazi wo gemanyi gange senga mwandya dda mutalaga mukazi wo senga mwandya dda anti ebivumu ebyalituukidde ku nze ate babivumu oli niba munagaye mama yekikyo n'agamba owaayi olina mulekwa omuwala yagamba teri kizibu kwagala nga mulekwa mama yafa njagala obenga maama yani yakyogedde
mbu abaana bajja ono omuwala yagambye okitegedde muze sizalangako ate bano bampita maama kakati pastor Jengo omusajja mulungi nnyo oyogera naye ayina abantu balina okwetemako ngana emikwano egitamugattako giriwa agirina waliwo emboozi eyajjaawo ate awo munnange we tuli ku sayidi ya pastor Jengo kwosadde ne mukyala we naye bino bulijjo bizenga bibeerawo abantu utegeera nti gundi yeeyagala ne gundi bannanga abantu nga batokomoka omugambo naye nze byonna bye naafuna nja kuba mbibatuusaako wano ku Suvia News Extra ate bwe nkozaako eno ewa Joy munnange muyina maaso awo mu katambi ng'ate abuulirira mukyala waffe ono omupya gwe twafunye ali ewa Dr. Sivuko naye ngenda kuba mubatuusaako ne maama embuulira gy'abuuliriramu naye mwekyetagisa nga mubyerabiddeko kuba mbino mayina bagamba fikono ku Suvia News Extra tubawo oyo kyennyini ate kyetubeera tulabye wabula tetutokomoka mugambo gwa bulimba kamba tusegera otereevu akatambi ate namwe musobola okuba nga mumwerabiramu. Nawe amanyi bakwata omukazi amanyi nti omukazi yeetaaga kino okusinga mmwe munaye ab'obudde obutono nga temulina makulu temugasa tulina yadde ekikumi bakola bwa 6 pack bokka ate abawala baagala abantu abana 6 packs baddaaki kikugasaamu kyokubanga okola ki olina 6 pack nga tolina myadolata bakuwesonywa naye mukama ya rabbi Now it depends kunjala zoyagala mukwano. It depends. Mumbeire ku bebe wange alina olubuto nja nnungi nasula wagonda nakea nnungi naye emmere ngimuwera mu times agifumba talya bya hoteri. Okay? Mirembe mingi kati mumwesonyiwe mirembe mingi. So the haters na haters mujja kuba bulungi nja wesire kusonyiwa kusaitate mawada wajoyi wange online nze social media tekyali nnyo kintu kyamakulu mu life yange and I was at a TikTok person but like winter so kyambeerera kyangu okugivaako like okola ebirala ebyange byenteekeddwa okukola okwasaganya. Okay. This again I could jump to name camera every time to name call video. No. I have if you call her. Never jenga mubaka account zemula bita cha social media. Even account yange and take you like 1 or 2 videos or listen take you ngalero ni malanga like 1 week nga stay safe. I think anze mulebedeka. I think I animedeko. Njapa mao maybe wangaja kuyola shit at fire. It's not about self-co. Joey naturally didn't like social media. Don't talk about that name, babe, please. Not a Gambia mujia kujia. No, please. We're pulling out a little. My life, Yuma, when you get someone who loves you, taking care of you, and money your value, and respecting your parents, great. So, I don't regret meeting my baby. I don't regret. Every time we've come in our see, never saw Katonda wange. Thank you, God. Such a darling person. So I know Banton in the Sina Chabagamba. Now in the child of God, silly. Name way, got to put the movie. Mamma, no more one got to put the window. Jagala like covers a baby one because 2 years a year, 1 year. 2 years like yesterday or today? 2 years today. Today is still okay. Yeah. Like I started another kukwera mukaga nebaza like buli when coming out nebaza Katonda okumpa omuntu wate amanyi my value ampa ekitiibwa amanyi nti Joey needs this and this and this
amanyi like my parents respect and talina chance juziza like everything I want. She makes sure that nchifuna ngadala yola n'okwewola ngamba you know what chifune it's okay amabanja njagalya because of you. That like nga tuvudde mu byaddala nga tuvudde mu bino ebyokusaga like you know ebyokusaga oba ebyaki afuddeko ebyaddala ankyusiza like ebyalema abalala ye ankyusiza like yansanga mpogana like nsonga like you know ngendali emikwano mingi ekitalina makulu byonna n'abensigyako. Byebyo ndowooza kino kye tugendako kye Sodoma ne Ggomola kuba bannange yenna omwana ayogera ate no yenna ayogera yeekaza amanyi ali bulungi. Bannange so twongere okusabira bannaffe bonna ate abali mu mbeera eno abali mu ndowooza eno okubeera ne mukazi munne oba ne musajja munne nga ye amanyi yamalayo bannange Mukama atusaasire.